Hallelujah. Bane tusanyuse okubalaba. Mukama yebazibwe. Mu nyumba muno bannange nze banzaala nyina kitange ow'omwoyo namwesibako. Kasaba ayogera nti taata abeera omu. Nange ne nfunayo omuntu ne ngamba oyo ajja kuba taata wange mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu. Ne nfunayo ogu ne mwesibako ne mukyala we. Amina. Ne nkakasiza ddala ne nnyimba n'oluyimba olugamba nti nze siri sigulwa. Owange ne bwe ndigenda London musumba kintu wa mamukwano. Ne bwe ndigenda London ne bwe ndigenda Ethiopia owange namwesibako. Taata wange ali atya? Kakati ekyamazima emisana yatwaniriza yabadde ayaniriza abavubuka. Agenda kujja atwanirize mu butongole ayanirize n'ebikonge kati luli twabadde mu bavubuka ayanirize n'abasumba saidi eno ye yagenda obaaniriza atuweeseeyo olwaleero muwulira ekyo ekigambo mukutula njegere akafe kabeera kajegere tiamu sikwodi ebeera nnene tuva kuno tudda kuno tunakujjirako engalo ku 11 ojja kuba tokyagala zijja kuwera 11 nga tutegedde oba zaaweze zitya. Amina. Eyo sikwodi bw'ekwata mu kintu naawe okkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye nga njagala okubeebaza bassebo ne bannyabo abatubeereddewo, abatuwadde obuwagizi, abatuwadde buli kimu. Olukuŋŋaana lw'abavubuka ne lubeera nga lulungi. Abatabaddewo olukuŋŋaana lwo lubadde luki? Lulungi. Mukama akoze musumba Henry. Ebyo bya Yesu by'oyogeddeko. Musumba Henry, ebyo bya Yesu bw'oba olowooza gwe wabikola wekka, waliyo mutoowo. Ayingira olukuŋŋaana nga talina kikumi n'alumalako ate tayogera, ye tayogera kyekizibu. Tagamba bamulidwero dudde nti sirina, kubanga bw'onoobagamba bajja kugamba kakata tokola byaki nga toyina. Nze nsonga busonzi nga wadde ekinusu ekintambuza olukuŋŋaana ne luggwa munnange. Yesu gy'ali gw'obadde oyogerako gy'akola atya? Gy'ali kati Yesu yakozesezza abantu mmwe ne musomba buli kimu. Tava mu ggulu nakka, akwata ku mmwe ebintu ne bikola bitya? Ne byekola. Haleluya. Omukadde tukwaniriza. Katwanirize taata agenda tuweesaayo ayanirize abantu bonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu.